kubyalo pakono Kampala kwe tuli kuba kufena abalwa nezo sana bazala kuchiwanga akuli oyena yena alowoza ntajja kusobola kukiriza buwanguzi bwange amageza ako kumusali ako kumukolera go already ngaina era je bavuddeko na wandise debaluwa zange nempereza kachiko kebyo kulonda njagala omukuru yabakama aveyo ayogereri bana Uganda abakakase ntibwe namala okuwangula akalo kano nga president wa Uganda agenda kuyimirira akole ki anangirire timayambala wire ya wangu de akalo kwa president wachi wa Uganda nempandikira no omukuru ame commander wa maje wejeri ya Uganda nemugamba nti sebo jeno tukukiririzaamu nti oyina leadership skills no nnyo ezakufula ame commander wa maje gegwanga Uganda n'olwensonga eyo njagala naye aveyo ayogere eri bana Uganda abagambe nti yalayira okubeera nga aweereza muna Uganda nga omukulu wa maje era president mayambala oyo aba awangude nalangirwa ng'omukulembeze wa Uganda agenda kwimemega wange okubeera nga ampa obukuumi nga president addako ebbaluwa esemba inagiwandiikidde omukulu owa police ne wa prison nembagamba nti njagala n'obaveeyo mu lujjudde bogere either eri media oba mu buwandiike babuulire bana Uganda nti emyezi ebiri okuva kati president mayambala oyo ng'amaze okulangirirwa nga president wa Uganda addako bagenda kubeera nga bayimirira ku kirayo kye baakubanga bagamba nti balayira okukuuma muna Uganda n'ebintu bye njogedde nti nyinza okuba nenkenyera nti we nawe kwenza okugamba okwagala okuŋŋana okula ku ntebe kize kirabika lwatu ng'owulira nga amagye gavayo ne googera ne gagamba nti ffe tetusobola kusalira otinga gundi bw'aba yafuze president wa Uganda kati ng'omuntu ali mu kalulu kaneeno tekiŋŋaana kubeera muna nkenyera munda mu nze nti osanga wayinza okubeera endowooza egamba nti president mayambala wire kamaze okulondebwa tetujja mukkiriza kutuula ku ntebe kyenvudde nsaba ebitongole ebivunanyizibwa minister of defense ame commander prisons ba iso aba police bonna ne akakiko ebyokulonda baveeyo boogere eri mu lwatu bakakase bana Uganda nti nga mumaze okulonda president mayambala wire nga president wamwe addako era n'alangirirwa omulamuzi byabakama president mayambala wire tugenda kumukuuma nga president wa Uganda asooka kuweza bana Uganda ekisanja kye eky'emyaka etaano ekisooka.